Gwe obwedda oli wano ewaka, wasiibye? Sooka ondeetere ku mazzi g'okunywa, ennyonta ennuma, nva mu kirombe. Oxygen, oxygen. Alo? Ah, nedda, sooka olindeko naawe, toyogera ebyo bye nagambye. Nagambye lekerawo okwogera ebyekirwadde, kubona omuwala gwe nasombye tamanyi nti ndi mulwadde. Eh? Ah, tabimanyi, tabimanyi ono fala naawe. Ah, ono gwe nasombye alabika musoga. Ah, musanze awaata ne mutuma amazzi, naye takitegedde wadde wadde, talina nakyabayimu, tuli mu kwogera. Ah, nedda, kati kano bati bino ebidongo bino bye baguddewo kati bye byaleese okulwala siriimu. Siriimu ennuma, enziku ennuma, ebirwadde kabootonga nnuma, naye ono omuwala gwe nasombye takimanyi, yasuzeewo, akedde kwoza, abadde ayoza ngoye zaffe, olumaze n'awaata, kati amaze okuwa.